tuba tukomyewo nate kubanga tuba tusaka amawulire ag'enjawulo naye nga mugamba mutya muli mutya olunaku lubatambulira lutya anti munnange lunaku lwa idi kucyacankya kulya masala gokka era nga bannange ntwala omukisa guno okubanga mbakulisaayo n'okubeebaza okubanga musobodde okubanga mumalako ekisiibo bulungi nnyo era ngamba nti mukama katonda akuwe buli omu kyasinga okubanga ayagala naye nga tukyatunuulira amawulire naddala gagenda mu maaso aneeno mu ggwanga Uganda amawulire agakutte omubabiro ga mwana mulenzi Edirisa Musuza ne mwana muwala Nyamutooro Fiona bano babayita Nyamukenzo ne mwana muwala Rema Namakula wamu ne Dr. Hamza Sebunya. Kakati bingi nnyo bigenze mu maaso nga bwe nabagambye nti abakompeyalinga ne bakompeyalinga naye ekyo si kye kituleese olunaku olwaleero. Oluvannyuma lw'abantu okuvaayo ne baba nga bogerera Rema Namakula mbu yalekawo Eddy Kenzo mbu n'amuyita amannyanya mbu n'amuyita semyekozo mbu era n'amwogerera amafuukuule mbu kati Eddy Kenzo yamukubyeko ekibaati mbu atunuulire omwana alinga anaaba mata nga bw'okimanyi baawaanye mbu omwana taseka abalala ne baseka mbu waaba aseka bagamba nti tuli tuseka wali. Abantu bayogedde ebigambo bingi nga womanyi media houses n'ebintu byonna naye Rema yabagambye nti ebyo tebindya era nga womanyi olunaku olwaleero tubadde tulindiridde nga bwe luli lunaku lwa Idi nti ekisiibo kyawedde tubadde tulindiridde kiki kadropingawo era tubadde tuli awo wepo natta akatambi nga mwali ne Dr. Hamza nga beeraga amapenzi nga bwe bamwenya ne tugamba kyekyo yoyo Rema Namakula waffe ffe gwe tumanyi yabagamba nti bannange mundeke anti jjukira abantu babadde batandise okuba nga basala omugambo bamwogeredde mbalekeraawo kubanga nga bw'aba alina show mbu okutwala bbaawe mbu ne batuuka ku stage ne batandika kwekolakola obusolosolo mbu alekeraawo mbu baani baalaga omukwana batamanyi mukwano mbu baabirabalaba dda bannaye esho yaliwo simanyi kiki Rema kye yakola mu concert eno juzi yali wali ku gundi yali yayita Melodies of Love bajyogeredde ebigambo mbu waliwo ebintu bye yeekola ebitaali bituufu mbu ku stage mbu nebba era nalaba mu bantu abasinga okwogerera Rema Namakula mwali ne Tamale Emirundi Junior bayogera ebigambo bingi mbu Rema akisuusizza mbu ebintu ebyo byandibadde byekolera mu kitanda oba mu kisenge mbu Rema mbatandise okuba nga abireeta ku stage. In fact ne batuuka n'okuba nga bakwestioninga mbu kituufu naye Dr. Hamza dokita mbooba mbu ebintu byakola nga mbu tebijjaayo ethics z'aba professional ethics z'aba doctors mbu ye abange mbu akolako ddi mbu naye eddwaliro ki mwakola mbu tebamulabangako ng'ali mu ddwaliro mbu basembayo omulaba mu ddwaliro nga mukyala we azadde kye basuspectinga mbu oba yesi yagendayo obugenzi omukyala we ng'amaze okuzaala n'ayambalako bigawuni ebyo ebya white era beebuuza mbu Dr. Hamza akola mu ddwaliro ki. Ekibuuzo ekyo no kiruddewo mujjukire n'ebbanga liri nga yakamufuna era nakyo baabuuzanga Dr. Hamza akola mu ddwaliro ki nga tebamulabangayo ng'agenze okuba ng'akola kitegeera era n'essaawa ya kakati ekibuuzo ekyo kyazzeemu bagamba nti ye akola ddi mbu okutuuka nga agoberera ne mukyala mbu tekyandibadde kibi okuba nga agenda ne mukyala we mu shows ze okuba nga amusapootinga mbu naye akisuusizza ekyokuba nga ate mbu bagenda ne batuuka ku stage mbu ne baba nga beekola obusolosolo kitegedde mbu ne baba nga beekola obusolosolo obutagenda obutakola bintu bwe bityo so bagamba nti akisuusizza mbu bakisuusizza mbu beddeko naye Rema yabagamba nti mundeke nze bino nali saabimanyiira nti nafuna omuntu kati akola ki andaga omukwano gw'ekimmemmete nti mundeke nze neeyagale ono yantegeera era yamanyi kitegeera
so yagamba nti byonna bimwogera byonna bimukola kimumuleke anyumirwe mukwano gwe era yakedde ku makya naaba nga tudropingirawo kwegamba ka video nga basanyufu anti munange babadde mu kisiibo kati ekisiibo kyawedde nga basanyufu ate eno wetuddako eno Wanyamu Kenzo bo ebyabwe babitwala mpolampola kubanga jjukira oli minisita kati muntu mukulu alina okwewa ekitiibwa tasobola kuvaayo naye adde mu kamera beemole ye tasobola ndowooza ebyabwe babikolera eri ate jjukira kati abadde yakasiramuka gyevuvuddeko wano eno yakasiramuka jjukira omuwala abadde wa ddiini ndala era famire ye ya ddiini ndala naye ku lw'omusajja yasazeewo n'asiramuka era tulindiridde erinnya lye baamuwadde tulinze Kenzo lyanavayo kubanga nali alitubuulira mu butongole naye azipaanaawo tukyamanyi lya Fiona lyekikyatambula era nga lyeyasomerako ate nabagamba nti bino ebintu by'okwongerako amannya naddala nga bano abali mu politics olina okugenda mu kkooti n'olayira n'omanya nti ki erinnya lyakoze eki kituufu lyagenzeeko nti manya kituufu wayongezaako erinnya eddala kubanga oba togenze mu kkooti n'olayira kiyinza okubeera ekyobulabe mu maaso eyo ne bakwesibako ne bakuba ne mu mbuga z'amateeka nti oba okozesa mannya ga muntu mulala tuzze tubiraba so ndowooza engeri gyakyali mu politics agamannya erinnya lye baamuwadde ery'ekiyisiraamu ndowooza bajja kuvaayo balitugambe naye ndowooza kijja mutwalira akadde kubanga nali alikozesa eri mu gundi mpozi nga bagenze mu kkooti naaba nga alayira nti nalyo bakoze eki balyongezaako so ebyabo baba babitwala mpolampola naye ye mwana muwala Rema omanye ebibye ye aba ayagala abalage nti kubanga bangi nnyo abamugamba nga itu endi ne tears tebigenda kulastinga jjukira mwana muwala Rema n'amakulu yagenda okugenda wa Dr. Hamza nga waliwo omukyalo omulala naye yalimu mu kintu naye oluvannyuma naye n'akivaamu ne bayogera ebigambo bingi mb'oyo Hamza naye si mwangu mb'oba olaba alemeddwa oli omukyala mbu Rema yagenda okuba ng'asobolayo bingi naye abakakasiza nti n'essaawa ya kakati akyanyiga ettooke akyaboobeza ajja kulinyiga mpaka ye bw'abagamba sina gye ndaga kubanga natuuka nafuna omuntu antegeera omuntu nange gwe ntegeera gwe tukwatagana naye obulungi yoyo Rema waffe essaawa zino yafuuka motivational speaker era essaawa eno Rema yagaba tips ez'omukwano mulabye ebbanga ddene nga yabuulirirako abafumbo yabuulirirako abagenda okufumbirwa mpa omusajja bamukwata batya kino era essaawa eno akola nga oba muyite ssenga ntera nnyo omulaba naddala ku media houses ez'enjawulo ntera nnyo omulaba naddala mu ffe ebyenjawulo ng'agezaako okuba nga abuulirira yono Rema waffe naye ng'essaawa ya kakati agaliwo geggo bali mukwano gw'ekimmemmeta agamba ebiri eri tebindya kubanga nze nabirekawo agamba nze nalekawo Kenzo nze nabirekawo naye atejjukira bambi yayagala nnyo Kenzo mukazi wattu natuuka n'omukubira akayimba siri muyembe naye nti oninze kwengera nti olinze bwe balintwala ate oddaawo nkaabire Kenzo yabirabanga nga ebyokusaaga paka ekintu ekyatuukirira ne bamupasula wepo bamala omupasula n'akaaba n'akola ki ne yeegayirira n'ebigaana kwe kulindamu ebbanga eryo lyonna naye bw'atyo naye kati Mukama n'amugemulira so Rema ye ekintu kyakitambuzanga we yakibala nti mwaba mwogerera nti simanyi asuusizza amaalo blabla bikoze bitya nti mufuamuka mu kikapu so nti mumuleke anyumirwe nga bw'abasaba nti ate byo mumakompeyalinga mumuleke mumwesonyiwe nti buli omu alina Katonda ngeri gyamutondamu bonna tebasobola kubeera muntu omu okitegeera so nti mubaleke banyumirwe anyumirwe ekintu kye nga bwe kiri nga we yakibala nze naawe tukyali wamu era tukyatambula wamu omukutu guli gumu gwokka NCK TV tuwerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga saako n'okubanga oleka comment yo ebisigadde buterevu amawulire nja kubanga ngakuwa era nja kubanga ngakutuusaako sigala naffe tujja kubanga tukomawo temuvaawo.